mukifacho baba biramu nti bakusasira baba birangamu ne baba nti ajeyo bitanu chobala si sobala genda kwa Museveni why eroyo muwala wa state house controller bajja mukubira simu ntozi mwaje yava manyiyo president ajja kuwa sente bakubira state house controller simu ne mekuzifuna ne barwa yange tebajja jitusayo jona abo andikide president ne baba kanti mukimirundi era tebajja kuti abada tamidi kubanze nalaba kalugirenga agamba we shall make sure that Hamu does not see the president. Eh, president nebwa kutumya. Bamu ganti otamite. Na president ya baga endo ku commissioning abalo ko defense. Na ganti mirundi bwababi ayogera bitufu. Nga mweka bwana nabalamuzi okubba mujja kundaba. It sent panic abana batya mu seven. And I don't see why has failed to reconcile the two. Yagambi atya mazee. Eh? Yabagenti bumba. President yagambi atya. That is a contradiction ngeyebukedia. Nti abakwadde kisawe kisawe kikwadde abagala kitwa kwalugire jwa katebaka olaba olutalu lwa Baganda gwendo nno kyo tyo yakatabaka